so chechine chilabu echize ku mazali wa ku mulundi guno jajja jumba nesenga kulana mabasimye yiye motoka kino sikono nabana mwe ngate babyo wate mu soboddo kola ate gulabye buno nesekati tujiwe bani luja biti de bino bintu abana bibayinokola mu future ati future mugirese bacyari bato kati bajja kola ne biralagwa no sanze wenyonyi bise suka gure nyonyi bisasa ina Land Cruiser baba nabukera ina bread bread bamba yanabukera bread yanabukera yanabukera baba buli mwana ne motoka esabili abana le tuliko esebo esabili abana muweze nga muri banji tuweze family weze twabadde tumulaba njagalo nabe nga kuweze miezi 3 atembenga nino olubuto lwa lwa mwezi gumu esebo nabisa sowu yakuza weze zena nabukera wono yakudde na manyo sekamu abantu balabe aweze miaka mukaga seka bulungi na nenge na jumba na mirembe uno rwalera weze zo mwezi mwenda munana usabu mukaga sarano ya satu bibi Tuli wasenga kulanna manager jja jumba. Lunaku lwa mazaalibwa. Lero masanyu merere makaga abwe wano. Mockrite. Abana myaka bajongeddeko. Abana beyongeddeko obungi enamba yeyongedde. Yeyongedde. Kwegamba sanyu lyerere. Eriya bagala nababiri n'abana babwe ne family okwalize wamu. Mugamba mutyali ro ku lunaku lwa mazaali. Tuli oliotya lujjawe bale kutukyalirako we bale kutunoonya every birthday mukulutone mwenda tubebazamwe bale nyowe bali ddala. Esebo. Jajja tubuze ko tubulire mbere. Mwenda batulaba basebo ne banyabo banakavitone music nono TV. N'abantu abalala mwenna gye muli tubabuuzaako nti mulimu tya bannayuganda mwebale emirimu mwebale okuweereza bannaye mwebale okusabira baffe Ssaabasajja Kabaka okukomawo okwab'obwe tuli wano olwaleero tusinzidde mu mazaalibwa g'abaana baffe olwaleero Bisaso awezezza emyaka 3 Nabisaso awezezza emyaka 4 ate Nabukeera awezezza emyaka 6 Najjumba na jumba na mirembe jumba na nenge omuwere gwe twakamala okwalula ate ye awezezza omwezi gumu olunaku luno era mukulu waabwe ye baby Nabukeera na mirembe jumba amuddako ye baby Nabisaso na mirembe na kaima ate amuddako ye Bisaso Kasa Mitala, Segawa, Jumba Luvoa, aligawesa. Oyo yadda kuna Bisaso. Kakati amuddako yena nenge, yena jumba, na mirembe, jumba, na nenge. Agogo nanga bomulanga menye ge manyaga abwe, nga bwegali ku birthday. Mama wabwe yesenga kulannama omubwati. Omanyiruli abantu babadde balaba mpeta lujja. Hey. Tozilaba kakati buva ku mpeta odda ku ssaawa obulabode. Nga byonna bifaanagana. Muli balongo. Ate kati ono yenna alungu. Hey. Tomanyi nti ino ne Najjumba ng'ennaku z'omwezi ku lw'omukaaga oluwedde twali tumumala. Hey. Twamala abalongo ate ne twalula abaana. Mwana mulongo mpozi. Omwana mulongo. Ono namuwa erinnya lya Ssaalongo nze nna. Nalongo. Ah. Nalongo senga kulannama. Owulira lya nnanenge kitegeza omwana yajja n'ebigere. Ate oyo ye mulongo omukulu asinga nabali ababiri. Era twamumala. Era twamumala. Kati twamumala. Muleke. Temungamba nti amazaalibwa tuli kuga bebi yakazaalibwa. Bonna. Amazaalibwa tuli kuga Bisaso. Bisaso awezezza emyaka 3. Bisaso. Nabisaso awezezza emyaka 4. Nabukeera awezezza emyaka 6. Era Nabukeera omulaba yakudde n'amannyo. Nabukeera. Yakudde amannyo 2 ag'omumaaso. Kati wano mu Buganda omwana atandika okukula amannyo ng'awezezza emyaka 6. Mukaaga. Kakati
nanenge awezezo mwezi gutya gumu ero mwezi ogwo gumu twamazo kumusiba nokumumala omanyiru just twalula balongo nga situba singa titwa titusiba balongo kati tubaaludde ate titwalula balongo nga titubamaze kati abaana abo twabamaze ne tubaalula bulungi mu Kiganda era abatugoberera ku mikutu gyaffe baatulabye bulungi nga tumala abaana abo awe tuli kakati ku mazaali bwaga tulabye kubyewunyisa waliwo abadde bamanyi nti senga wakwata ku microphone ne jajja biba biralamu otegedde musumuludde disco andi walaba lulu nala bya bayimbi muyimba otegedde walaba lulu na kugamba nina mwaka fokale mu mutima akachajula obandi tekowe chemanyi goboligala tubikwate mpola mpola bintu bya fefe tubiyagala kasitoba ngono chikola okusima kuva mutima omukwano tibagupimira tibagusalira wera tiguwalirizibwa omutufu tigujja kapalo gusembera mpola mpola ogunalaka gukubagana bwamane gufuka buli kimu kya moyo kati bwawulira nga akayimba nga kugamba nti ayimba ka mugenzi kakati olwaliro tubayimbiddeko kubwaffe jajja wakalikodinga nyimba mmeka Enyimba nakalikodinga kati asatu musatu. Nga nyingi. Kati zenaka kola video ziri enyimba kumi. Nchabulayo video tano. Mpeze video kumi na tano. Ngenda kuzita ngenda kuzo mwezi tano. Omwezi ogwe kumi. Ate ngenda kulonchinga. Tugenda kulonchinga ekitone cha Femu Music. Ngenda kuzo mwezi kumi na lumu. Omwezi ogwe kumi na ogumu. Omwaka guno enyimba 3 mutano enyimba 3 mutano video meka tugenda nzengenda kutako video 15 senga agenda kutako video 5 senga wakalikodinga nyimba meka senzange senga zizonga gwe nyimba musanvu musanvu etoli mubi era mu nyimba musanvu senga agenda kutako video 5 naye nga tweyimbira byaffe bambi omuntu abadde agenda kwebuuza kati senga ne jajja bino ebyokuyimba kati babala ki nedda tweyimbira byaffe tuyimbira bamerika ate ekyewunyisa ziri copyright kakati enyimba ezo tulina ebigendererwa lujja abantu bangi bakaddiwa kubanga tebategekera bukadde bwabwe kituufu kakati ate abantu bangi balemera ku mirimu olwokuba tebalina kye bakola kituufu obusawo bw'ekinnansi tubukola kuba buzaale bwaffe tubeera mu maka gaffe kuba butonde bwaffe omwami n'omukyala alina okubeera mu maka kati tuyimba kubanga tulina ebitone ebyokukola ki ebyokuyimba naye abantu tubalagako ekitone kimu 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 kakati omanyi Katonda agaba ebirabo bitaano kati ayinza obutabikuwa byonna naye ffe tulabanga abamalayo mamalayo ate ekirabo kya laavu mu Uganda ani akirina atalifu mwabakiina abaana mubazadde naye nyinaka neraliikiriddemu Senga ono akyalina omulimu gwalina tukolera kuba najjumba tamala nannenge tamala naye abayimbi tebaagala kuzaala siri muyimbi anyimbira mwami wange zentiddemu kakati olaba eyo music gyalaze nedda siri musician you know the musician no kakati labayo obo bubi bwa visa labayo musician yayimba oluyimba baluyita abakyala tubaluyita abakyala abakyala mwewe bitibwa oluyimba olutaito yalo baluyita abakyala abakyalabaisenga kulana maka muyina okukimanya buli mukyala wali muziramu w'ekitibwa kati oluyimba olwo luyina emyaka 8 kisikyekyo ng'aluyimbi obufumbo bwaffe twawezezza emyaka 6 okitegete kitegeeza nti 2 years back namusanga senga ayimba ago mazima yayimbako mu kitundu ekyobuyimbi ayimba byayagala tayimba biri eri byagenda ku stage ku performing abampe sente asimaya abalabi tebazze stress zikadia ero buyimba twaluyimba twalukolera Dubai twali nawe stress zikadia bannaffe bangi bafadda Munango giranga nozina mukamwa. Leruyimba. Lugenda kujja masa omulinde video. Hey mu video eyo.
abazungu babate gulo musajja w'omuntu. Twali Dubai. Bamukwato fugadi yali ali ali awumuddemu. Agano kudda mumayi bamutegudde. Era bwe kiri. Naye nawe njagala okoleyo video naye wakutegule. Bantegule. Naye nga ali. Sikuba omuntu engumi. Sikuba omuntu engumi. Wakati olaba video zaffe. Thanks ali mukuzikola. Thanks ali mukukola video zaffe. Era azitekateka buki bulungi sitwagala kuta video emwemu na twagala kuta kintu mu bungi era twagala kulonchinga ng'ebintu biri mu ki bulungi kale tulinde lonche eyo kakati senga katudeli bawalabo bali mukumbuze nakuzino senga tumulaba sanyu lingi yakamala okuzaala baby yenga nakawira akikulu atyo kuba nti asobola okuzaala nasigala ng'emirembe ajina nga obulamu butambula bulungi. That is medicine. Medicine. Because I calling them so they can take the medicine, but they don't want. Hey. A herbal medicine. Ye kolecho. Ye kolecho. Nakawele naba nga kafiri kafana weka. Ochitegede. Bajajafe. Bazaranga. Nga bazalira mu nyumba nga bezalisa. Nakira kumacha nakwate kidomola naleta amazi. Abaana babo wale olwalero. Olufu n'olubuto akeera ku mwenge abeera mu bibye takkiriza kumenya takkiriza kunaaba ddagala takkiriza kweprotectinga naye kati nze engeri gye ndi mutabuzi wa ddagala nditoolira mu ddala era olina owulyanga agamba asenga kulannama atunulanga ataazadde ogala omukazi omukulu n'atababwati n'atababwati ng'azadde bassebo ne bannyabo. Nze ndi mukazi musawo wa kinnansi ate omutabuzi w'eddagala erya ekinnansi era kuwe mumbwa n'otafuna makiro n'otalya mwana n'otafuna uzi n'otalumwa mugongo n'ozaala omwana omu wiiki emu n'odda ku bbala n'okola bibyo kati ate nze amuzadde omwami owange mukwasi wa muddagala kulanna masenga naalongo mukwasi wa ddagala ebyo twagala kwongera kubakakasa nti bye tukola tetugeresa bigerese wabula byebyo byennyini tuli baddagala lyennyini ery'emiti egy'obutonde Mukama Katonda gye yateekateeka y'ensonga lwaki olaba nsobola okuba nga nzadde naye nga nfaanana bwe nti ate nga n'emyaka ogiraba naye senga nkusinga emyaka. Eriyokusinga emyaka bibiri. Atiza abantu nabagamba. Somesa bantu. Omanyi lujja. Abantu bano njagala batutegeere. Abantu ba Capitol Music ne Nono TV. Batutegeere ebintu ebi. Bibiri. Ekisooka senga erinnya lyamusookayo. Olwaleero bw'opima omukutu gwe bayita Capitol Music. Njagala ogupima ebbanga lye gumazeewo. Mukulu lujja. Ne mukuru Tony olwalero botunira omukutu gwe bayita Capitol. Njagala otunire lujja yatandika Capitol Music nga lujja tannamala na university. Yali tannaweza na myaka abiri nga lujja kavubuka. Kakati olwalero lujja omulaba munene agenza akula. Ojja genda okulaba Capitol Music wano ye yasooka okuwangula abantu omutwalo emitwalo kumi mu mikutu gya Uganda. Bulaajja bakugulirawo ne baba waki ekirabo kati olwaleero bw'otunulira ku bukulu bwa Capitol Music ne we butambula bannannyini byo si b'emyaka gye bayina kitegeeza omuntu agenda kukusanga mu myaka ana nga batunulira Capitol Music ng'olinga ow'ekinaana oyo yawangula ddengule oyo mukadde wadda senga yatandika omusawo ng'ali mu pisiri okiraba nga wa myaka emeka n'entandika obusawo kati abantu olw'okubeera erinnya lyamusangayo senga kulannama abantu bamuyita mukulu nammwe kennyini muteekwa okwebeereramu muleke kugamba nti senga mukadde nze ngenda kweza emyaka ana mu mukaaga ng'ennaku z'omwezi kumi na lumu omwezi ogw'ekumi n'ogumu omwaka guno ng'okula bulungi makumi ana mu mukaaga nsinga senga emyaka omukazi akoma okuzaala ku myaka ataano mu mukaaga wano mu Uganda ate nze ngenda zaala paka ku nsanvu ku myaka ataano mu mukaaga lujja nkubuulira mazima senga akyasobola okuzaala abaana kumi nga bajjumba lubo waligaweza asobola okubazaala bwona oba onkutte bulungi okitegedde kati abantu bagenda ne beebuzaabuza ku Capitol wano abantu ne beebuzaabuza oyo mukadde wa menopause biki bwe mba nga kusooka okuba n'erinnya
tichitegeza nti kusinga emyaka echo chimba denja galo kunyo eh kubana cho lujja kitawanya nya abantu chikutawanya kusenga kula nama senga kula nama babu za bagamba salongo jumbo yo tugenda muwe chihwale chitonganze ndala se wanze ndi chikadi ndali ndi chihwala chito atencha mukubira we byano eh naye mukumuwe byano balachi Anti nyweleza dala wewe. Namaye bana Uganda tushoka. Tuwe buli kibuzo tukyevuza. Nabana betutaweli abetutaliisa. Tugamba naye bana sibanji. Ate babadde. Baba bamenye de wabbo. Babadde kirujja. Banji kufe fa. Buli mwana kwetuzala moto. Buli mwana kwetuzala moto. Banji. Nanenge yazena moto kalero twaba wadderi lugali. Banji. Ah. Abayi. Bajita rubala nyoso. Rubala nyoso. Esabili ya abana lifuriko. Esebo. Esabili ya abana. Tuweze nga muli banji. Tuweze family weze. Tuwabate. Tuwabate tumulaba. Omisati ya ulinga wa amanyi. Mpaka nanti katakaya nile motoka ye. Ayakala motoka. Katalaba motoka ye. Omanyiwe tuwalabi yenga teba malane tulete nene. Oyo ya masusekati. Tuweze. Tuwele dedala. Family nene nzebo. Family nene. Nabisa sohuya kuza. Aweze zena nabukera wono yakudde na amanyo seka mu abantu balabe aweze myaka mukaga seka bulungi na nenge na jumba na mirembe wono rwalera aweze zo mwezi una alinga mukazi mukadde akula mangu akula mangu bona bakula mangu anti omusayi muto omusayi guchali guchali muto chali mboko so sena sena katwa nobuza yoba meka abana Mabutufu mbuzawe batano. Batano. Obu kare wina. Katirujoka mbote ya nifuso yente zena tuwale wabwe ya ansa. Ate ya kusara. Katinamutu wala fuso yante mpande fuso ya bana. Mchazala paka kuhuli na bubi. Nza stonda zentu waliwa uwena. Waliwa uomkaga uwena na uwesa tu. Nikomyote gea. Choka nane nge tomtegedi. Nane nge tomtegedi. Atono nanyini dimpo. Waliwa kwa spesi. Mali. Nanyini dimpo tomulaba mwana ina dimpo ozirabye senge motoka motoka twasazeewo ne tugula enene eno ye yabana kuluno jetuba wadde ku birthday yabwe ngekirabo kyabwe bisaso jangu abana buliwe runa webana kuza mazali bwango baba ma motoka mayumbo ogenda kuteeka we motoka zino kati ye tukolerera bani bana tukolerera bana njagalo nabe nga kuweze miezi 3 atembe nga nino olubuto lalwa lwa mwezi gumu sebo nani eradio gundi dikisi bya yagalo kuulira kakati buli mwana twamuwaddo ekifo mu motoka naye ngeri gye erinene njagala kwongera mu batane emito gyonna gijule ne mabega buli mwana nga atula mugugwe ne mabega paka katikari kemwa wabisasuruli mulaba mutya we mukamba bisaso tetwa tetwa mu wakamotoka bisaso motoka ina bili ate zonna nene sibo bisaso ina land cruiser baba buli mwana ne motoka unabukera ina bread bread bamba ya nabukera bread ye yanabukera yanabukera baba buli mwana ne motoka sokati ene bachakaza buchakaza lwa sande ene batambuza mutambuza lwa sande Ateze somero ndala. Jaja kuno siku dibuda. Sikula ataka kati kangubuzi. Bagamba ndi mwana omwana muzala. Yangono ne nanenge uno. Omwana muzala. Nazanyira mudiro wagazi. Olaba olaba nazala wange alabirira muzukuru. Bazanyira wagazi. Ndangi. Kama sanyu manje. Tubadde ku birthday y'abana bano. Twayise jaja abwe. Jaja abo kuveka nabulemu eriye waffe. Senga ono ijaja wabana bana senga kati romulaba ayimirira ruddalu ne wamuka mwana we abere no bali kakati ono esenga senga jaja wabana bana yalete ekyogero najja badanyiga muzukuru we kakati mukasera kano amaliriza birthday yabwe enkya bamuvuge bamuzeye kanabulemu yabe kanabulemu bajja kulaba ku Capitol Music Nabo mtayi chokubalaba. Jaja.
Kati ebisigadde gobo tuyisaamu kolwaki emmotoka mwasazeewo eno otubuulire n'engeri gy'egenda oyambamu abaana nga wogitulaga kati anti obadde otubuuza nti naye abaana nga muzadde bangi obuuza senga kulanda managa nkyabuzaayo bameka bataano oluggya mu bazanyira wagazi abantu babeera ku kibuga nga n'enganda zaabwe tebazirina nga ne gye bava tebakola ki naye olaba luggya nze buli we nzaala abaana basenga bataata baganda bange bonanga bajja kubanga abaana bazzukulu baabwe bano oba abaana baabwe balina okukula nga babakola ki nga babamanyi kakati sengera omulabye yazze ku baana abo kakati ffe tuzaala kubanga abaana balina ekika kigaze waffe kannabulemu tuli mu kuzimba maka kuyika ssatu amaka kuyika ssatu mugenda teekamu ki ate betuzaala betuzaala balina okuzanyira wagazi bemuyinawo tebakyali wano tuli kuyiika ssatu kati kwe bagenda okuzanyira ebyo byolina era byogaba lujja bwoba nga oyagala okuba obulungi tokoleranga kuvuganya omuntu yenna akolerera okuvuganya abeera bubinyo tokolereranga okuvuganya omuntu kulanama yakoze kino nange kankikole ate njagala otegeere kino ekintu tinoomuntu ayina esefuliya ebbiri n'essowaani ebbiri n'ebikopo bibiri alaama akola eddaame nange ayina emmotoka ekikumi n'ayina amaka ekikumi ate era nkola eddaame nowesepiki nze taata wange yalaama epipa y'amazzi n'agiraamira mukulu waffe nakaata epipa y'amazzi yamuwala wange maliserina mukunja yamuwaki mukunja yamuwa ttaka eyo ku mazzi ku nyanja nakabugu omanye awo woolaba serena awo nali ali ttaka lyaffe kati gweoli mu kirabo kibina ababintu nga mamotoka biki si mapipa ero si mapipa anti guno omulembe gusoola obye bikyuseemu kati bisaso wana atantukire okuzaala ate ye ajagamba nti apartimenti zange ezegindi nziwadde muwala wange gundi apartimenti zange ezegindi nziwadde muwala wange gundi kati ate ffe tukyali ku mamotoko ate webajagabanga za apartimenti ezitudde mu kibuga ezitudde mu byalo otegedde wano wetutudde bali babasendawo dda nga bateekawo zakeedi otegedde nga bebagabira abaana so kyekino ekirabo ekizze ku mazaalibwa ku mulundi guno jjajja Jjumba ne senga kulanama basiimye yiye emmotoka ne senga abaana atuleko mu mmotoka yaabwe senga abaana bonna banyumirwe ne maama ebisaso wuuyo n'ebisaso ono tayanga ovuga emmotoka ono sigo bavuga sigo bavuga jjajja nyonyola ekirabo kati ekirabo kyekino kyolaba emmotoka eno togiraba famiri eyo negweramu nemabega dadi bayi eno emmotoka yakusanyukiramu nga bwetwagambye buli lwa sande ezibatwala ku ssomero kubanga kino kiguliddwa lwaleero tukibawadde leero ku birthday lwe kisaabukuluddwa ezibatwala ku ssomero motoka ndala nnyo weziri wetuli jjajja famire ye efaananye etya mu mmotoka empya famire efaananye bulungi era ogiraba mu ntula gyetuddemu wonna nga bwe bali bagwereddemu nessenga waabwe ne jjajjaabwe omanyize senga wange kati fena famiry erabise bulungi mu mmotoka empya erabise bulungi ku baasidde mu mmotoka empya era emmotoka ejja banyumira tobalaba tobalaba nannenge yagenza okwebaka naye alina ekifo kye ekyamanji abaana balala bataanoemabega eno nene era njagala basukuma buli mwaka njagala basukuma buli mwaka soka okagamba abannayuganda abatulaba eri abagambe emmotoka eno ekyabanja ebifo by'abaana bitaano era njagala basukuma buli mwaka n'abalongo nga mwekaddemu abawagizi baga bakaddemu emmotoka eno ekyalimu ebifo bitaano ebikalu kati obwana obwo buli mwaka njagala kusukumayo kamukamu
bujuze motoke eno bujuze motoke eno twate sabalongo twate atena nenge simulongo yala yalanze babiri abajja yalanze abajja abalongo ebirongo bino byani byandaule bijja bisambe ndege byandaule ebirongo bino byani byandaule bijja bisambe ndege byandaule kulana mamuzala bana kino sikono nabana mwe ngate babyo wate mu sobo dokola ategula bibuno ne sikati tujiwe bani luja bit dibine bintu abana bibayinokola mu future kati future mujirese bachali bato kati bajja kola ne bilala gwano sanze wenyonyi bise sokagule nyonyi singa wabana ori bulungi bulungi mukwano bine byaba brand kidyo bikiririzamu kwata bana baba wa moto kwa moto kwa kumazali ba chikulu nnyo era nawe bera nesubi nti oja kitukako kati nesenga agenda kudaye wabwe kanabule eka sensero nga plan disenga nawe nga plan disenga bwe kiri yawe de dokterera zegola banajja kalinga bo manyi nti bya najja kunyiga mwana biki biki najja sirabika bulungi ge mazi na yakasera mbulago ndozo kalaka okaze senga kulana mabana itwafuna kirapa amina sijja kumwebaza na yono kuboli muzala muzale na ye yafuna omukisa nateba omwana w'abantu eyakuzibwa eyakuzibwa ate nafuna omukyalo omuzadde atali muzazi amina simuzazi simuzazi naye muzadde kabazala bonna senga muzazi yacha omuzazi ye mukyala azala nasulo mwana kasasiro natatunulako ne mabika Atakuza yule. Ya zala buzazi. Tafayo. Muyombie mbibili nzeri. Jo mwana huyo. Ya zala ya mala. Kati omuzadde. Omuzadde. Omusajja ne bwamugoba. Adda kasaka. Mwana we. Ne bwanyu amazzi oba kibajjo kya muwogo. Y'omuzadde. Mwana abeera mu mativu. Ate omuzadde ndowooza tekikoma kugooza dde. Abaana bonna byabeera omuzadde yesenga kulana. Naddala abasajja bayize walitima. Kubanza obutubuyonka. Nasasireko n'abaana.